Weewaawo kakati omukyalo ono yeddira mamba naye tulina ensonga lwaki twogera amannya gaabika kuba audio zino zigenda ne ku intaneti. Yeddira mamba naye nga ye Hadija Hadija yeddira mamba kakati mukyala gwe ogambye nti waloose nga ndowooza ng'olina woolaga n'olengera omuti gwa Ovacado n'ogakokyame kati n'okyama wagenza okusanga omuti nga gwabala nnyo nga kedo zonna ziri awo nogayiye kedo zino nga tebazironda naye wabaddewo n'akaveera akaddugavu akabulaaka akati kyova otandika okulonda kedo zino ng'oziteeka mu kaveera akati n'otambula noza n'ogenda kati tambudde n'ogenda ate nga ndowooza gy'ova kedo zino zigenda zigwa n'ogamba neweewuunya nnyo naye wagenza okulaba oluvannyuma nga buli alonda ku kkade eyo akuwa nusu 5 buli alonda ku kkede eyo akuwa nusu 5 buli alonda ku kkede eyo akuwa nusu 5 era nga bw'owulira nsese nkusekeredde maama nkusekeredde nusu 5 oteeka okuba ozimanyi bulungi waliwo n'obubaka obumu nga nawe wennyini abula osobola obwetegeerera nga sobola okubutegeera waliwo ebintu bye tuba nga twasomesaako emabega eri nusu 5 10,000 5,000 obukadde 5 twabagamba buli kintu ky'oli ekyatulira mu 5 kuba kuttaanya nsonga z'abajjajjaabo siringi 5 kuttaanya nsonga z'abajjajjaabo buli alonda kkede eyo ansa gy'akuwa genda ottaanye ensonga z'abajjajjaabo n'omulala n'alonda ki Ovacado ansa gy'akuwadde genda ottaanye ensonga z'abajjajjaabo n'omulala n'akironda naga genda ottaanye ensonga z'abajjajjaabo tewali wagamba birala kati gwoba oli mu kukola olina emirimu gy'okola okola biki bintu by'olimu byonna ebyo bibyo bagamba tungakoze waavu bye tungakoze waavu ye nditwala bingi teyatuuka omwana abeera mu Kampala nga alaalika njagendako newaffe njagendako ewaffe olunaku lukya lumu ne bamuyita ne bamugamba maama we ali ku kitanda naye asigazizzaako kikuba mutima n'otuukayo nga takyalina kigambo kyayinza kwogera eyandibadde akugamba nti mwana wange nsanyusa okula nga takyakisobola gwandibaddewo emitwalo 2 ga mwana wange webale nga takyakisobola aliko kisika agenda kufa okitegedde nditwala bingi teyatuuka okitegedde basalawo busazi essalira nawe nyine olota obubaka nawe neweewuunya nga n'omwana omuto abutegeera naye naakwatibwa ennaku kati buno obubaka bukwasa ennaku okitegedde Ovacado omuti gwa Ovacado kituntundu kya Kabaka Ndawula omuti gwa Ovacado kituntundu kya Kabaka Ndawula okitegedde ekintu kyonna ekitambulira mu bwakiragala kya Kabaka Ndawula kiragala erangi y'emirembe yekomyawo emirembe omuntu ng'atuusizza ensonga ekibala kya ffene kya Kabaka Ndawula ffene ne bwayengera asigala wa green okitegedde kyokka ate ffene mufu abalongo abo batambula babiri Kabaka bulamu ye kato ate Kabaka Ndawula ye waswa Kabaka Ndawula ye mukulu wa munne batambula babiri kati ekibala kya ffene kya Kabaka Ndawula ate ffene mufu okitegedde obufu bwa Kabaka bulamu ekibala n'amaggwa gaakyo ekibala ng'ekibala n'amaggwa gaakyo agabeera ku ngulu kya Kabaka Ndawula omuti gwa Kabaka Ndawula kyokka ffene oli ayina ekintu nti mufu kyo kitundu kya Kabaka bulamu okitegedde bayita babiri olukindukindu lwa Kabaka Ndawula oba ekiti ky'ekisansa kya Kabaka Ndawula kyokka kuliko omuti gwakyo oguyitibwa olukoma obwa lukoma baluyita biramu babiri Kabaka bulamu lukoma nantawetwa ate Kabaka Ndawula lukoma nantawetwa kitegedde bayita babiri buli munne waabeera tewabulawo mulala okitegedde akati ekitundutundu ekyo kitundutundu ekyo ekya Ovacado muti gwa Kabaka Ndawula mu bwebange bwa Kabaka Ndawula era kedo ne waba ayengedde takyusa kkala okitegedde waawo mulimu kedo omu ayengera n'ajjamu olumyukirivu naye kedo asinga obungi kedo wawano omuganda kedo muganda owa wano nansangwa ne bwayengera takyusa kkala abeera wa green kati Ovacado wa Kabaka Ndawula kati okyamyewo n'osanga bikedo nga bitirivu nnyo kedo ago mu mabanja ebyama ebiri mu Bwakabaka bwa Ndawula Kabaka Ndawula akubanja nkugambye omu waabeera tewabula mulala
n'olaba Akaveera ka Bbulaaka tekituntundu kya Kabaka Bulamu okitegedde. Kedo Kabaka Ndawula oba Ovacado Kabaka Ndawula, Akaveera ka Bbulaaka Kabaka Bulamu. Be balongo babiri, babeera babiri, bayita babiri, bateesa babiri, omu wabeera tewabula mulala, omu mukulu wa munne. Kabaka Bulamu ye Kato, Kabaka Ndawula ye Waswa, balongo okitegedde, era lubaale waabwe okitegedde. Kakati ekituntundu ekyo Akaveera Akaddugavu n'okeeyambisa osobole okuŋŋaanyizaamu Kedo kyeki nti olina okusooka n'omanya Kabaka Bulamu n'ottaanya obulongo bwe, ate n'olyoka otuuka mu Bwakabaka bwo bwennyini Obwakabaka Ndawula. Kitegeeza nti Kabaka Bulamu ly'ekkubo, osanzewo Akaveera Akaddugavu kali wamu ne Kedo, be balongo ababiri. Kaveera n'okateekamu Kedo, akitegeeza Akaveera kyakweyambisa okitegedde, kyakweyambisa kyeki Kabaka Bulamu ly'ekkubo, yentandikwayo liddala lye lisooka gw'olina okuyitamu n'ottaanya obulongo bwe n'ottaanya ate n'akusindikirewo omulamuzi omukulu ye Kabaka Ndawula. Kitegeeza nti gwe otudde mu Bwakabaka Ndawula, ennyota yo ya Kabaka Ndawula. Kyokka kati mu budde buno Kabaka Bulamu akubanja, era ly'ekkubo ly'olina okuyitiramu, lyeddala ly'olina okulinnyirako okutuuka mu nnyota yo. Tosobola kusamirira nnyota yo nga totegedde eddala lino lisooka. Kitegedde kati bw'otadde bikedo mu Kaveera n'otandika okutambula ne weewuunya nnyo ate nga gy'ova olaba obirekayo bigwa, ndowooza oba biva mu Kaveera nga bigwa. Kyokka buli abadde alonda ki Ovacado, sente z'abadde akikuwaamu 5, ogomweso abuulira gwakuuwa nkubuulira ezzima lyolisanga olitambula n'ogenda ensi eno gyekoma. Kyekyo ky'olina okukola kati mala ebiseera tte emyaka nga n'emyaka bwe gigenda ogenda okulirira, ogenda okula n'ekiseera ky'ogenda okutuuka nga tokyasobola leebuleebu okitegedde. Ate wuyo gw'ozaalanga akamyu muzaala lwebeeya, n'ozaala olwebeeya lw'abaana, abaana ne babeerawo, abaana obuvunaanyizibwa balina okulya, gwe taata gwe maama, mwe muzaala abaana abasajja ne babeegaana. Omanyi abakazi ba lubaale abasinga obungi abasinga obungi babbaabwe tebatera kulabirira baana kubanga mukazi omulubaale azaalibwa n'ekikolimo, azaalibwa n'ekibonyoobonyo, azaalibwa n'emigugu nga bajjajja be tebaagitereeza. Abakazi abalubaale abasinga obungi tazaala baana mu musajja omu, baba benzi basooka kuba benzi kubanga biseera ebisinga bayeesulise. Mukazi omulubaale aba yeesulise, kizibu okufuna omusajja omutuufu. Mukazi omulubaale okuva lwatandikira ebintu ebyo ebyokwegatta, asooka nasinkana omulenzi asooka n'amulabamu obwesigwa, kumbe muyaaye. Naye nga lubaale yakikola, lubaale tasobola muwa kituufu. Mulimu awamu n'afuna ne ku bufumbo ne bamwanjula ewaabwe ne bamukuba n'embaga n'anobayo n'avaayo obufumbo nabo n'abunyumyako bunyumya. Omukazi omulubaale talina kituufu kyasobola kulaba. Buli bubeera bulambe bwa lubaale azaalibwako ekyo. Lubaale omuwa ekituufu ali mwala mumanya. Kati nattira abaana b'abandi ebiseera n'afumbirwa wano n'afumbirwa wali n'agendako muziga egindi n'alayirira omusajja w'abandi olw'okuba muli mu kifuba nti gwe wekka nze siri kukyawa sirigattako mulala. Okitegedde mukazi omulubaale mu kwefuula kkoyi beefuulafuula nnyo. Abadde omuntu ogenda okulaba ng'afuuse yajja n'empisa ogenda okulaba ng'ate naluwali. Abamu baba tebagambwako, abamu baba tebateesa. Omusajja atuuka n'alaba mukazi we ng'alaba yeesulise, omusajja ateesa kino alaba kyamakulu, omukazi agamba kino. Baba tebasiima abamu, ne bw'omukolera ekintu ekirungi abamu tebasiima. Asiima ku ssaawa eyo bwayitawo ennaku nga 3 nga yeefuula. Biri olwo tabibala. Kano kaayagala ku olwo ate kaakulembeza ng'ensonga enkulu. Omukazi omulubaale yeerabira nnyo by'omukoledde emabega ebiyitirivu n'alandukira kana akasooka n'asooka akanyumya nno mu Bawoluganda ku mirirwano n'alyoka ayogera ng'omusajja bwe yakyuka bw'atakyanfaako biki naye nga bye muyiseemu bingi. Omukazi omulubaale teyeetaga kugamba nti lwaliwo tewali ssente. Ye Eva abamanyi omulimba akati baba n'entondo, baba n'olukaalikaali, baba n'ebintu eby'enjawulo okulemerako akasunguyira, bafuna obuyombiyombi, okwerondalonda ebintu ebyenjawulo, ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Okitegedde abamu no baba n'eŋŋambo, abamu baba n'okugeya. Ebyo byonna ebintu kiri kiba kibonerezo nga yazaalibwa nakyo. Akati gwe nnyabo mwe muzaalanga akamyu n'oteeka wali olwebeeya lw'abaana, kati lubaale n'atuuka nagguka naggamba twagala byaffe.
ekika kya lubaale ekikuliko kya kutabaala obwana gw'obuweerera bakitabwe baabwegaana okitegedde tebasobola kuzaala baana bana mu musajja omu babeera kyakulya okitegedde baba kyakulya kya bulambuzi abasajja babasunga nnyo era ogenda basanga bamu nga beetamwa baganze nze by'abasajja nabivaako nga bamulabye bamusunze bamubikudde bamuggyemu empale bangi empale bagijjejjeemu bangi bagiddemu empale nemwabulamu mwesigwa kitegedde era abakazi abo basinga abamu abeenyiwa bw'oba omukwana akugamba nti tobe nga bali abasooka abasajja mmwe bamu nakitegeera nti abakazi abamu abaze batomera kubuuza ebibuuzo bingi ng'omukwana aga nti tobe nga bali okitegedde yatamwa yakoowa bangi abagiddemu empale amanyi beesigwa bangi bamuganzizza ninga amanyi mwesigwa kati ate gwe ebigambo byozze nabyo babimugamba dda yabiwulira dda yabikuuwa talina kigambo kipya ozze omugambye nkwagala nja kukubeererawo omutima gwange ngwegugo nkwewadde nzenna mpulira yeggwenze nkulaba ng'ekyokulya mukwano switi hani biki ng'atalaba bamuhaniza dda bamuyitayita ddiya biki yabikuuwa bamuswitiza dda bamuweweeta dda kati ng'oweweeta bye baweweete dda okitegedde yakuuwa bangi baze bamulimba yabakuuwa okitegedde ebigambo byolese yafuna dda ababyogera okwesoma kuwoyina yafuna dda bamwesomerako okumugamba nti nja kuzimbira ennyumba yafuna dda abakimugamba ne bamulimba nja kugulira poloti manyago yafuna naye yagimugulirako namana n'agimuggyako okitegedde mitefaanaganako ebito siriko nako siri kukuba mukwano sweetheart mukama wange siri kukuba ndikwagala ndikubeererawo ndibeera naawe biki ndikwagala teriba kiriko nako biki nga yamufunako dde yamulayirira ng'ebyo okitegedde siri kugattika nga yafuna dde yamugattika kakati omukazi omulubaala asalawo kwagala aba asazeewo busazi just munyumirwe n'ebintu ebisinga bayabirabako oba tumugamba bipya ebisinga bayabiyitako aba alina obwana busatu nenga buli kaana kalina kitaawe waako aba alina obwana buna nenga buli kaana kalina kitaawe waako ate nga yazaabwe weererera abakazi abalubaala abasinga obungi abasajja babeegaana babeefuulira babakubira ku masimu batunula eri bwagendayo gyali alaga nti yamukuuwa nnyo bintu ebifaanaganako bityo tebabawa buyambi abalubaala abasinga beetakulira beewererera obwana emitima gyabwe gijjudde ennaku gijjudde obusungu gijjudde okulumwa okitegedde emitima gyabwe mikosefu tegikyalina mukwano era omukazi omuluwale bwaba asazeewo okuwaako akuwa buwi ye nga asazeewo naye si ebyo byoyogera akusiima busiimi n'akusiima n'agamba mulenzi ono musiimye nga tasinzidde ku bigambo byo kale nno abalubaala abasinga obungi bwe batyo bwe bali akati obubaka bwo buno tukugambye nti kabaka bulamu ayita ni kabaka ndawula Ovacado wabaddewo Akaveera bukalonze n'okateekamu Ovacado kitegeeza Akaveera lyekkubo langi ya bbulaaka ye kabaka bulamu n'otambula mu kkubo ne weewuunya nnyo nga ate gy'Ovacado bijja bigwa ojja obirekayo naye buli abadde alonda Ovacado sente zabadde akuwa nusu 5 buli ajja ansa ye akuga mwana wange kola kino noli nalonda kede endala naye najja ne ansa akapapula naga mwana wange kola kino n'omulala najja naye nalonda kedo najja nakuwa sente naga kola kino buli abadde ajja abadde akuwa nusu 5 buli abadde alonda ku kede yo nusu 5 buli alonda ku kede yo nusu 5 tolina kubo ddala n'omwana omutakiraba tomala biseera teweewubya teweesiruwaza teweewusa weenoonyi funa essalira salawo emyaka gikugendako omwaka oguyita tegudda ate buli mwaka oguyita guba gwongerako kaddiya todda buto oyongera kugwa maanyi oyongera kufuna nkanyanya toyongera kudda buto amaanyi ge walina omwaka guli kati ate sigo oyina embavu ze walina omwaka guli kati size embavu z'olina bumalirivu bwalina luli si bw'olina oyongera kendera maanyi kunafuwa mubiri ebintu by'ensi bikutwala biki ebyeraliikirizo ebingi nabyo bibeerako ku mutima nga bikutwala kale no buli mwaka oguyita oba ofiiriddwa kinene omuntu asalawo obusazi neerekereza kubanga ebyensi twabisangawo ensi yatutonderwa ensi kyewuwo ensi kkubo kitegedde ensi eriko obwakabaka bwayo
muntu yatondebwa mu buweereza, muntu yatondebwa ekyo kyakutondebwako tolikyesamba, tolikyejjako, kitegedde. Kale abantu nga bano bakukaabya amaziga, bakulumya ennaku, kubanga oba omutegedde, oba omwetoolodde, oba omuwuliriza, oba tukiyita kutegeera nnyo muntu, kubanga omuntu omutegeera nnyo n'omutegeera nnyo ng'ekituufu kyalina okukola kyekyo. Naye nga bambi ebintu by'ensi bikyamutwala, abasajja, ebyemikwano bimutwala, emirimu, tetuganye okukola kirungi. Kola kirungi. Abamu bakola n'agamba nti abaana bange ndibalekawa. Luusi ono oyinza okusanga omukyalo ono ng'alina obwana bubiri, naga nti obwana bwange ndibulekawa, kenkole mbeko kyenkola, abaana bange kibalisigaza, ngulira akapoloti, nze mu akayumba, abaana bange kibalisigaza. Kyokka omuntu atakoze lubaale era ebintu bye tebibeerawo. Endaayo ebankolimire n'omwana gw'ofulumya abatali bamu magezi bangi mu bawulira balese ebyobugagga, abantu ne baleka amataka, okitegedde emizigo gy'abapangisa, omusajja n'afa. N'afa nannyini byo n'afa. Oluba okufa abaana ne bagamba bannaye twanigabanya ebintu byaffe kuba bya kitaffe, ne bagabana, buli omu atunda wagabanye. Imagine lwaki nti abaana tebateekeddwa kuba nabyo. Si be babikola, naawe si gwe wabikola. Waliwo emyoyo egyabikuwanga, waliwo abakuwanga omukisa muwakoleranga, waliwo abakuwakalemereza n'okola n'ofuna ssente naye nga babanja. Kati ebbanjiro terikomye ku ggwe, abaana boolesse. Endaayo ebadde ebanjibwa, kyokka olinako byolesse. Kati ate abaana bano balowooza kufunira kakeeka, beegazaanye, bagabana amataka beegazaanye. Kati era lubaale aba yabambadde dda, olufa lubaale ng'abambala nga batandika okuteesa, nze njagala ku byange, njagala byange, bampe ebyange, bandage wensaliza. Olumuwawo ng'atundawo, giba myoyo. Abaana bamu banenyeza bwereere, giba myoyo nga gye gyamwambala, abaana ne babitunda ne babisaanyaawo. Kale no byokolerera okufuna, lubaale akugamba yabirina. Lubaale w'omugagga, lubaale w'omufunyi, bajjajja bo baali bagagga, baalina ebyabwe, baalina amataka. Toli munaku, omutego gwe munaku. Toli mwavu, omutego gwe mwavu. Omutego gukulowoozesa nti bw'ona olwanagana n'ensi ojja okufuna ekyo. Omutego gukulowoozesa nti mukukola ennyo ojja okufuna ekyo. Omutego gukulowoozesa nti ebintu bino bw'otaabiwe budde, gwe byokola bye bijja okubamu amagezi. Ensi bw'etyo bw'erimba omuntu, emyaka ne gimuyitako, emyaka ne gigenderera nga tasazeewo. Bw'etyo ensi teryagimanyi mu kituufu. Ensi si kuleekaana, ensi kutuula wamu ng'oli bw'omu n'ogamba ne kati nina kukola ki kyendi, lwaki bino mbiraba, lwaki ndaba bino, lwaki neeyolekerwa ebintu ebifaanaganako bwe bityo, bye ndota bivaawa, lwaki ebintu bwe biti binnumbagana, lwaki nfuna ebizibu bwe biti bivaawa, lwaki nze mbonaabona, lwaki nze nkaaba, lwaki baana bataata, baana bamama, lwaki nze. Okitegedde ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Kale nno onkwasizza nnyo ennaku okulaba ng'ekkubo ly'olina lyokka kwetereeza. Kwa buli ajja bitaano, buli alonda ku Ovacado bitaano, teriyo kkubo ddala. Tolina mirembe mu kkubo ddala, ne bw'ofa olwaliro nga totereezezza, akazigo k'olireka, akayumba k'olireka, akataka k'olireka, abaana bali katunda tonnaba na kuvunda. Abantu bwe bati, singa abantu baali basobola okugoberera obubaka ne babutaputa, bandibadde bategeera oli n'atamala biseera bye mbunkola. Kubanga okuva edda ku mirembe gy'abakabaka Falaawo, bassekabaka abo Bafalaawo, ba Herode, wabangawo abavuunuzi b'ebirooto, wabangawo omusajja yayitibwanga Yozefu. Okitegedde Yozefu yali azaalibwa mu lulyo lwa Yakobo oba lwa Yakobo oba Isaake. Yakobo, ndowooza Yakobo yali azaala abaana abo ba Yozefu basengukira mu nsi oba ensi yali eyitibwa oba Kanaani. Nerabiddemu awo bayali Kanaani. Okitegedde akati Yozefu yali muvuunuzi wa birooto. Ewa kabaka mu bwakabaka gye baali basengukidde, gye baali bagenze, gye baali basengukidde, abantu balootagananga ebirooto naye nga Yozefu yabivuunula. Lumu omusajja n'aleeta ekirooto nga kyogera ku njalaka ku nsi egenda okujja. Yozefu n'avvuunulira kabaka n'amugamba nti emmere eriwo yonna ekuŋŋaanyizibwe eterekebwe mu byagi. Waliwo ekyeya ekigenda okujja naye enjala eyo ejja kutta ne ku bantu, ejja kuba nnyingi, ejja kutwala ekiseera nga tekya. Okitegedde. Kale nno abedda obubaka bwakkanga okuva ng'omutonzi era bwabangako abavuunuzi baabwo. Kale nno olwaleero ensi y'omuntu n'obulamu bw'omuntu n'emirembe gy'omuntu mugobererenga nnyo
mugobererenga nnyo ebirooto bye mufuna. Ebirooto biba bikulu. Ekirooto kikuziika, ekirooto kikubbulula, ekirooto kisobola okukuleetera ensi ey'emirembe ey'olubeerera, kisobola okukuleetera ensi ey'essanyu. Ekirooto singa oba okigoberedde, ebirooto muleke bifuula ebya bulijjo nga mukyali baana bato. Bw'omala okukula ensi ekyuka, bw'omala okwegattako n'omusajja n'ozaala, oba ofunye lubuto n'ozaala, oba ofunye ku bufumbo biki, awo oba okuze. Teri kirooto kijja nga kiri mu bintu bya muzannyo. Mugoberere nnyo ebirooto bye mufuna. Ebirooto bye bulamu bwammwe, ebirooto gy'emirembe gyammwe. Ebirooto kutudde kwe kufumbekedde ebyama byebyo ebikubanja. Kyokka ebikubanja bagenda ne babagamba nti simanyi lubaale sitaani, simanyi lubaale biki, ate ago masitaani biki, lubaale bamugula. Kati mwabalootagana bino mulina gye mwabigula, mubiyita olabirawo ng'oza okuse n'omanya nti ndika ebintu bwe biti. Bantu bazaalibwako amabala, obwo bulambe bwa lubaale. Kale no lubaale tebamugula, lubaale talina maduuka gye bamusuubuza. Teri muntu asobola kwegwanyiza lubaale n'amufuna. Buli bulambe, buli butume, nga bw'olya bannabbi bedda bwe bazaalibwangako amaanyi, ensi ne bakkiririzaamu. Naawe mu kika kyo gwe mulambe, gwe mutume. Lwaki omala ebiseera? Lwaki otta ebiseera? Lwaki tosalawo? Lwaki tofuna essalira? Lwaki togamba nti mutuufu kanneetereeze? Buli alonze kedo abadde akuwa nusu bitaano kuttaanya. Buli abadde akirondako nga kkuutira ekigambo kimu, taanya ensonga. N'omulala n'alonda kedo naga taanya ensonga, bye bitaano bino. N'omulala naye n'alonda ovacado naga taanya ensonga. N'omulala n'alonda ovacado naga taanya ensonga. Kati katono omukazi ategeera. Katono omukazi ategeera, talinayo kkubo ddala. Kansuubire nti ekirooto kino kitegedde bulungi. Akukuume liiso ddene eddunda Namugereka Kiwa Mirembe yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.